cha West Nile buchanga chigatibwa ku Uganda emyaka 10 egiyise abantu baayo ekyettunzi kye bamanyi yetaba our children we don't have another way to get money eh? Wabula bano babadde tebalabanga ku kkolero lirongoosa taba yadde okukola sigala bwetwogereranga kampuni ya Meridian Tobacco Company netera okujjenga ku kkolero lino eriwe mmenso obuwumbi obusoba 50. Ekkolero lino lisuubirwa okutumbula ekirime kya taaba era lyakuwa emirimu abantu mu kitundu kino abasoba mu 2,000. Kino we kijjidde ng'ebbago liri mu Paalamenti erigenda okussaawo amateeka makakali ku kufuweta sigala. When I smoke it, I relax. Wabula ebbago lino litadde abalimi ba taaba wamu n'abamulongoosa ku bunkenke. There is a campaign to destroy the image of the industry. Now we need your support, honorables. Look into this bill. I think there are many obnoxious clauses that we have seen that need to be improved. Ebago eryaletebwa omubaka wa Kinkizi West Dr. Chris Baryomunsi likugira okulanga sigala okumunywera mu lujjudde ng'ekigendererwa kuziyiza abaana bato kufuweta sigala. If tobacco, which has been in existence for the last 100 years, was responsible for miscarriages, will these men and women be alive? Will they be alive? Okunoonyereza kwalaga nti abantu 13,350 buli mwaka mu Uganda be bagambibwa nti bafuna ebirwadde ebiva ku sigala. I believe the waste is going to affect people right from here and down. Ekirime kya taaba kivaamu obuwumbi obusoba mu 10 buli mwaka era nga taaba asinga obungi ava mu kitundu kya West Nile. What will be our benefit as West Nile districts? Kolino ligenda kulongoosa taaba mu kitundu kya West Nile, South Sudan ne Congo. Jingo Francis, NTV, Akawungeze.